Abafumbo bano okulina Kateheren, ow'emyaka 59 ne bachiwanuka, ow'emyaka 6 bafumbiga na mwaka gwa 2009 ne bazaala abaana 7 kyokka basatu ne babafaako, ng'abalala basigalawo mpawo kye babayamba, kubanga bagamba nti embeera si nnungi. Era tumala kwekwatakwatamu ate ne twekwatakwata oluusi n'essente ne zitubula ezibayamba, ne tubeera nga tuli awo nabo, kati oyo yatuwalako naye. Watu basanze ku kyalo Mwera, kakiri mu disitulikiti wa Kisonga wali maka gaabwe, nga tusanze ne kabuyonjo mwe bagenda yenyamiza. Naye ngabo mugirabe ne beekubiriza bateekako ne bafuna omuntu omu abayambe abatereka ebiti ngabo mugirabe batagiteekangako biti. Mbalira wano kulichira bo Faith, bategeezezza nti banga lyonna bebabadde balabirira bakiggala bano wabula oluvannyuma lw'omuggalo baalemererwa wano basaabazira kisaabalala okulima mafino okubadduukirira. Tebalina buyambi, tewaba bafuna kye bawakulya. Era we mba mpitawo omukazi abadde ankolanga bo ati ng'andaga nti kiki mu lubuto temuli kyakulya. Tubadde tusaabazira kisa maama Fina, maama Joli yonna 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 yonna. Bambi tuyambire ku bakadde bano. Wakati mukuyaga ensimbi kigambibwa nti nakati yali nnyo omuti gwa ovakedo okusobola okumunoga, bamutunde bajjemu ensimbi kyokka n'ava ku muti n'agwa ekyamuviireko funa obuvuna obw'amaanyi. Omukazi omukono guguno gwamenyeka. Guguno gwamenyeka, yali agezaako okufuna ovakedo awo ku muti, agezaako atwera awo ku mudaala atunde, n'avaayo n'agula akayumba konna ne kagwa wansi. Ate Patience tumwebaze omutuuze ku kyalo Kabaga, mugombole nabe alajaana dabazira kisa okumudduukirira afune kyako oluvannyuma lwa Bakasozi Asumani Kagame okuba amasasi mu butanwa poliisi bwe yali efuuza ababbi mu kisenyi mu mwaka gwa 2018. Nagenda okuddamu okuba, omusajja omu n'akikwata n'angamba nti nannyini ssimu eno bamukubye amasasi. Tumwebaze nga maama w'abaana bana agamba nti okuva balo yafaayo embeera yababijjira nga kati ekyokulya kibabula ne basibirira amazzi. Agamba nti omulimu gwe yali akola baamugoba oluvannyuma lw'okufuna akabenje n'amala ebbanga nga takola, nga bwe yadda yasanga ekifo kye bakigabidde omuntu omulala. Njali eyandwako nga sisobola kutambula, ndowooza ekifaanana okiraba. Yandwako nnyo n'embeerawo waneeno nga sikyasobola kukola ki kukola, naye nga nali nsobola okukola nga nfuna kye ndiisa abantu. Abantu abalala beegasse ku tumwebaze ne basaba bazira kisa okumudduukirira. Nja kutuukiriza omulanga gwange eri minisita Nakiwala, ensonga ezo wali zitandise kusaba nnyabo zimalirize, n'eri gye n'omuhoozi nsaba oyambe famire eno. Nkadde batuuzi tusobola okusoma nemuna naye asobola okufuna omulimu. Mazima mpulira njagala nnyo okuva omusawo w'amagye nga nzijanjaba b'amagye, naye kaakati mazima wenna asisomye, wetaba tetusomye. Kazamba sina ngeri yejengenda kifunamu. Kizawire, ne wasabeka sentongo bakusakide guli lino. Kulabukede TV 1.